Kiraba neziruka bwatyo yagenda n'abapere bannange magoma gavugira ababaka ate era abalugera balutuusa nti abantu bala mu magoma gavugira aliwo bannange abantu bala mutebeesigwa Jjunju baleka malangala kyokka abantu bala mutebeesigwa enviiri zozaalibwa nazo bw'ofa nga zikwabulira ng'osigaza amannyo agambera obukulu bakadde bange njagala mbaasire musamavu w'amannya asira kasooli okalyadda kaddadda envunyu ogiriira mu katiko ogisanga mu ttaka ng'ofudde nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere neddira mamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka era nga nsibuka mu kabaka bukulu kimala empaka ettumba ali musaza Busiro nabagamba njijja inju ku nju business ku business ntabaza lulimi Luganda olwaleero ebigere bintunze ne bintwala ewa Ssenga Namirembe Ssenga Namirembe gwe wenna amwetaaga kasita obeera nga munnanga okutte Gayaza Road naye nga tonnatuuka mpererwe ku muvule awo nga babajjira entebe mukubire muwulugumize ku muluuma sooka omuwulugumize ku muluuma gwe ku 0704 28 98 0704 28 98 oyo ye Ssenga Namirembe nsooka kuwa namba ye ya simu kubanga nkulu nnyo ku bino bye ŋŋenda okugamba bingi nnyo endwadde zajjanjaba naye olaba nti nokolayo emu ku emu n'enjija nga ngikunnyonnyola kubanga bwe nnaakubulira endwadde bweti ne bweti waliwo omuntu ng'endwadde ebyo byonna abirina ayagala asookeko emu n'endala asobole ogyejjanjaba 0704 28 98 ye Ssenga Namirembe mpererwe nga tonnatuuka ku muvule ng'ebabajjira entebe w'omukubira ku ssimu eyo kakati eddagala lino lyenjagala okusooka okulaga lino baliyita ssanyu ly'abakyala ssanyu ly'abakyala kye bayita essanyu ly'abakyala abasinga temukitegeera naye abakyala oluusi ayinza okuba nga si mwenzi n'ayiga obwenzi ng'anoonya essanyu kati gwe omusajja nandikusabye kana ate gwe yandibadde akagulira ne mukazi wo kubanga asobole obutawankawanka ng'anoonya essanyu ly'atannafunamu ggwe olimanyi we liva n'ebisingawo Ssenga Namirembe agenda kujja akoleki abikunnyonnyole ng'omukubidde ku nnamba ye y'essimu gye nkuwadde 0704 28 98 ajja kunnyonnyola ku ssanyu ly'omukyala kakati nawe omukyala ojja kufuna essanyu oluvannyuma lw'okugula eccupa eno eccupa ya mutwalo gwa nsimbi gumu bwe guti ya mutwalo gumu gyegulye essanyu ly'abakyala kati eyo ngitadde wano kati ate waliwo akantu akantu ka oyiro tujja kayita bwe tutyo naye abantu abamu naddala abakyala nze siwemula temulina nnyambalizo mu lulimi Oluganda era lwensomesa kati gwe noonyereza ennyambalizo ze ziriwa temulina nkoba temulina nnyambalizo temulina nkoba kaakati enkoba ezo okulaba kubanga olukoba ebiseera ebisinga terubanga muguwa olukoba basika lusike ate era lubeera lunaanuuka naye ate Ssenga Namirembe ogwo yagugunjukira ng'akuwa kano ka mutwalo atayina nnyambalizo atayina nkoba n'olw'ensonga eyo ka mutwalo jangu okafune kakati kanfundikire nga nkwe ennamba 0704 28 98 tolekedde embuulirire embula y'olunaku olwaleero egamba nti bakidambya kyekizaala eddenzi bakidambya kyekizaala eddenzi abakazi tubawasa naye si buli mukazi gw'owasa nti ekyamazima ab'ekika kyo bamwagala oba ab'oluganda lwo oli abeerawo naga kikazi kya Kanoonya kyantama ekikazi kya Guudi kyantama naye ekyo kibatayagala kyekizaala eddenzi bakidambya ne kizaala eddenzi lwaki kizaala eddenzi kizaala eddenzi oba oli awo ate kibeera kya mugaso nnyo okusinga kiri kye mwagala ekitazadde eddenzi batya kubanga omwana omulenzi yayaza ekika omwana omuwala tayaza kika kubanga omwana omuwala ye bw'azaala atazza mu kika ekyabba n'olw'ensonga eyo ebiseera ebisinga omwana omuwala gwe batayagala ate yavaamu omwana omulenzi agenda okuzza ekika ekyo n'olw'ensonga eyo aba abakoledde kyamaanyi nnyo kale mmwe mwenna abakazi abasajja nga bakazi bamwe babazalira abaana abalenzi mubaagale nnyo kubanga mubeera muzaawuse kubanga be batwala omusaayi gwo mu maaso
nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere naye abakyala atalina nkoba atalina nnyambalizo oyiro ono ajja kuyambako naye wa mutwalo gumu gende ewa Ssenga Namirembe Empereerwe ate era nammwe kennyini abakyala abatalabanga ku ssanyu nga mulinoonya olinoonyeza kwono n'oli ojja kufunirayo n'ebirwadde bya bwereere gumirako omu naye essanyu ly'abakyala wali okuyamba baneetunaddamu amakulu biruga bakulira enkyakaala